Okay, ladies and gentlemen, balam siza nyo mwebali kubanga muze amanya mpiti wa Hamza Swale moyoga ugwanga. Simanyi bameka baliko cause anyway, balam siza yonaje musinzi do kubanga muri onakulwa lero mpiti wa Hamza Swale moyoga ugwanga ke manya gange. Wile. Kendeza kuchirobozi tyo. Mbala msiza kumwe ni naji msinzi tokubanga muli. Aten kuhulida. Kusandike. Ladies and gentlemen, mbala msiza kumwe ni naji msinzi tokubanga muli. Amanya mpiti wa Hamza Swale. Nsongarachi, njagade nyangu yeko kola. Ndaza na Hamza che chatu seo. Te wali chatu seo. Just that njagade kukola mangu show yange njimalinga ude uchali. And there is someone ali mu studio zecho to so ndabye nga sisobola kulinda until wana amalira, but for those who can please simu mutima we share the video muite banna mu abasobola okujja. We shall go with the number jituna batuina up to we tuna amaliza program. Bintu bingi ebituseewo mu ggwanga naye nga mbajukiza baganda bange naddala abo abawubya abantu that obulwadde bwa coronavirus mu Uganda tebuliimu. Bambi kye tukola tukiggyemu ebyobufuzi. Nze ngamba ensonga eno twali giggyemu ebyobufuzi yadde twagala nnyo politics. Yes, ayinza obba taliiyo naye tewe twongera oku making this awareness towards our country, towards our fellow citizens, towards our fellow relatives. Ne tubagamba that obulwadde buno gye buli, I think it will end up telling giving them some information that you know brought the butta. Then okay, I'm actually more bragging out. Maya na bonya wagua. Church iru. Then okay, I'm actually more mula gather. Chobula de tebuli iwo. Sisu bida de Bobi Wine asobola kuta ndiko kuwa viaba na Uganda. Baya gala ba muagire. Sisu bida nti government ya President Museveni. Enzo kola binobi. Okay, fine. Boba li ready to kola binobi onina because they want attention at the moment, but muntu gwensinzira ko gamba that obulwadde buno gye buli ya honorable Kyagulanyi Ssentamu that essaawa zino yayagala okuyingira state house teyali yagadde kufulinga bannayuganda. Kino kyali badde kimukolera nnyo okulabisa gavumenti ya President Museveni that baliyimba bye boogera bifu kyali badde kimukolera. So buli blogger ali eyo nga gwogamba coronavirus taliiyo nga ye message gyosiga mu bantu, nze ndabanga gwa wakanya nechi ninkola mukama oje akola wobo ogambo wagira people power blogger yenali eyo nga gwogamba that buno bulwadde tebuli mu gwanga Uganda nenga president wogo kidirizamu emu ku bitongole byo byambi ebigabo byambi mawanga nga Uganda byakute kubona ebimutukirira nakola no luyimbo olugatte ensi zonna nakola buli kimu kyakoze avayo kenyini runye na chato wa nai coronavirus wali era tumwekume tuweokula wanga titufa. Why are you against his words? Oba uli against ebigambo bye? So ladies and gentlemen, chino tuchijemo moyo mubi, tuchijemo kubambo tuagala relevancy, tuchijemo kubambo mwagala kulaba funa chivaisao, just because mwaga ulabe chivaisao. It's not going to work like that. Tuchijia kulabwe chite waganda bangi. It's high time for us taliko kuagala nsi ya fe. Sige ambache mwagala nsi ya mwe. Those who will attack me on your own risk. But I'm speaking the truth. If at all I'm supporting honorable Kyagulanyi. Ngaike nyini akira kumacha na agamba. Obulwadde bwa coronavirus. Webuli. Ruwachi mba sigenda na chayo gede. Kuba singa abasi si chitufu ngatibuli wa yalifu dena gaba. Chaliba angimuma nye. Bana abadawa bagala tubia. Batu jakumula mwaneke nyini akukaka sana akugamba. Obulwadde bwa coronavirus. Webuli. Na tefe ba blogger batambuza information. Some of us we are saying a Uganda terrible what day. People are dying. You know. Kati auche chitufu. Who is lying? Who? As I plead to you guys. Tuveyo. Tuulirize mulamu oguliwo. Tukubirize ne banna Uganda. Tulemu kulaba nga tebatuuka mu mbeera eno gye balimu. Onakulwa leero ngenda kwogera ku nsonga yaba LDU. Abagenze maso okulaba nga batulugunya abanna Uganda. President Museveni, I think bino byonna obiraba. Olaba ensonga zino bwe zitambula era olaba buli kimu bwe kitambula. I think it is for you at least to say something about this brutal torture, human rights violation
the way your military agencies they are handling these issues, it's like tulinga bali mu lutalo. It's as if tuli mu lutalo. President Museveni toyinza kukkiriza bantu nga bano kukwata bantu bakyala ne babagamba mwevulungule mu ttaka, mwesiige ettaka mu bukyala bwammwe, nga zifu olaga Abannayuganda nga tugenda mu lutalo. President Museveni, stop brutalizing people, stop brutalizing Ugandans. Bino gwabikola nga biyita mu bantu aba LDU, bino gwabikola. You a monster. Oli muntu atafayo ku munnayuganda ina, era buli munnayuganda aliyeyongolowooza that President Museveni akufako. I'm not going to accuse anyone. Sigenda ku accusinga muntu yenna. This is the president ordering this kind of acts okutuuka ku bannayuganda. Toyinza kukkiriza that omuntu ayina abaana be n'omukuba to this extent n'afaanana bw'ati, n'atuuka okufaanana bw'ati, ng'okuba munnayuganda n'atuuka okufaanana bw'ati. Bonna babasiize ettaka, babakubye mu nkuba eswaza, mbu otaasa kalwadde. Kalwadde kikwotaasa nga zipu abantu abalinga batadde mu lutalo. President Museveni, you're not going to lead Uganda through intimidation. Tekigenda kukola. Bano abantu b'okola bwoti be mutusiiga ettaka, be mukuba kibooko, be mutulugunya, at the end of the day they are the same people abagenda okukucyawa with the whole their whatever minds. Bagenda kukuchawo. Gorowozo lokwa wajja mu gwanga Uganda okulifuga ngolese mundu osubira abantu ogenda bafugira ku mundu. Abantu batuke kiseera ne baguba. People are going to get used by everything that you are doing to them. Abantu bafa mu byaleyo LDU ekola buli kimu kyekola. President Museveni bamasinale bugo abaleeta. You brought them because you wanted to kill Ugandans. You wanted to intimidate Ugandans. You wanted to step on their rights. Babenga tibalina kibogera. This is why you are paying a lot of money to different bloggers. Kitegedde na lwaleero that there are some bloggers bebasasula sente muveeyo mutandika okubuzaabuza abantu. And you are within us. You are within us. What kind of security agents are these? Wachibanga mazima mukuma gwanga ya tu Uganda. Ngani mukuma bana Uganda bali mefuna bulwadde. Kiki ekibatuusa ku eno embeera? Kiki ekibatuusa ku mbeera etabi abakazi ne mbateeka mu bisooto ne beesiiga ettaka mu bukyala bwabwe? Ne mukuba omuntu ne mutuuka omugubya akabina bw'ati, akabina ne kaguba kati. Akabina nga mukakubya ekibooko. Ng'omuntu alinga gwe mukuba mbu ayina omusango gwa zizza omunene. These are Ugandans. Bano banna Uganda. Be musobola okugamba mbu temudda ku nguudo. Oba gw'oyinza okukwata n'osiba. Kozi muyina amakomera. You know, muyina amakomera. Muyina buli kimu. Lwaki banna Uganda temubakwata ne mubasiba? Kiki ekibakubya abantu okubula okubatta? Abantu mubakubye mbabuzizzaako emirembe. Some of the people kati batya n'okutambula. Some of them batya n'okutambula. Honestly speaking. Mbadde siri wakola live eno. Naye ngambye no, kanjikolere ku account yange. Because I have two. This is too much. Tuyina ba victims abasukka kati mu kikumi mu malwaliro nga tebaliyo lwa coronavirus wabula baliyo lwa migo gye babakuba. President Museveni, why are your agencies brutalizing these people? Lwaki bakuba abantu? Kiki ekibakubisa abantu? What is behind this torture? Lwaki bw'ovaayo okwogera ku press conferences okola? Why are you not condemning these acts? Why? All of you are bloggers, Avenger, you are not talking about these things. You are not. Uganda abantu baba kuba kiboko emisana n'ekiro. Baba jamma yumba ne baba kuba emiggo. Baba teekamu okutya. President Museveni alowooza bwena asiga okutya mu bantu bagenda sigala nga bantya. Abantu tebakyakutya kozi bakimanyi oli kisodde, oli vampire. Oli munoonyi wa musaayi. You don't care about anyone. That's why people don't, they are not scared of you. Please share this video. Mujituse wa mujitusa. Share this video. Whoever atuka, share the video. Don't care about the numbers.
tude tukoleleka abatini. Yes, because I knew andi ngamba Hamza nga views tu ina Antonio. Yes, I knew nasitegede tujaba na Antonio, but it's okay. Let us drive it on the kupese ya once than being disrespected because of the views. No, don't care about the views. To jazifuna bintu mbikuwa tempora. Okay, chimba gala ko chiri chimbuli atuka nsaba chimu sharing a video yangi jitose jo jitose abana baba antu bali kukaba bazadde bawe bakubiddwe emiggo abambale madde nokulemala abantu bemukuba emiggo bana abantu ombakulu toyinza kwata bakazi bakulu bazadde mboloko basanze bweru abantu abamu bakola natunulidde abavubuka ababuliddwe entambula ebatuuse Masaka eryantonde nga batambuza bigere batambulira ku bigere kwe batambuza bavudde Kampala paka bya batuuse Masaka ninga bagamba tetumanyi batunaatuuka nitekikwewunyisa gati aba LDU bayizosanga abaana bano nimukuba emiggo. President Museveni, you should think twice. Toina muntu kugenda kutuka mbo mtambulize mu intimidation mbo agenda bela yonga atia. No, people are not scared of you. Yade mibili jabo jitia neto rewoza batibatia, they will keep on moving. Baje sigalanga bagenda maso nga batambula. It hurts okulaba abantu abakuru nga bakaba amaziga nga bali nga abaana abato. For sure it hurts. It hurts. Wire. What's taking? Munan so nywa. I have nywara marobos a gajam audience. Nay to gain data. They don't reach much answer it deny. Njajikola. Njatuse sawazayo. Obwishitegera bana abantu be mutulugunya dala bavubuka ba LD bino mubikola just because baba tumambikole baba tumamusigo obuchayi mu bantu musigo kutya mu bantu mukole byo nabyo nabye mukoze mulabo kulabanga abantu babera mukutya. But at the end of the day people are going to get used of these things bagera kera kumacha bagetinge used nganele babala wate babatya. And I plead to Ugandans, mutegere that LDU weja mu kitundu ebeze kuba kuba. You should start to defend yourselves. Museveni agezako bate. So start to defend yourself. Muteme emiggo. Muteme emiggo bana basaje baba batolo abana batano wansi nango abadde akukuba kiboko ngo ine ekyokwe defense. You should defend yourselves. Kubanga bano batujju batemu. Tekitegeza nga okwambala uniform y'eggwanga olina kudda kuva Nayuganda bakuba bwe batyo ng'akuba embizi ng'akuba embwa. Bano bantu si bisolo. Muteme emiggo mulekerawo otandika okutya abantu bano. Museveni atumanyira bumanyizi atuleetako buleesi jjogo. Muteme emiggo wemulaba ng'omuntu akujje mu nju otema omuggo gwo guteeke mu nju. Tema omuggo nga munene oguteeke mu nnyumba yo. Owa LDU akujja mu nnyumba yo mbufuluma. Mufurume mubakube emiggo oba batabatte nenga muliko be mutwalide ku bisago nabo bajja kudeba manyemba na abantu bagenda tandika okwe defendinga ne bana Uganda we munatandika ngo kuba kubane mukaba bukabi mbu batukubiye bana basajja bagenda kuba manyira baba pamene mukamwa bajja bateka pupu mukamwa. You should stand vigilant, you should be vigilant towards these people. Kwanga kano kamanyiro Uganda si okay ina coronavirus, whatever. Amawanga manji againo obulwadde buno. Mawanga manji. Nesibo nambu bakubya abantu baabwe babasize emitwe. Omukadde gwe mwakuba juzi mbu afudde. Mbiwulira mu ngambo zati omukadde afudde. Can you imagine? Alemeredde okufa akawuka wabula afudde emiggo. Anti mayanja waba Fazili waba ali live eno si page ya Fazili eno ya Hamza Swale. So what? Gola gendo la befazili, wabaya gala afazili. That's why you call it the page yang. Okay? Muleke kuguminkiriza bantu wano bama nyira. Muchireke. Temukiriza bantu wano kubama nyira.
kuhana abantu wagena tani kwa bama nyira mumbere yechisiru techikola makuru tewali musache chiru mganda wangi techikola makuru. You should stand and defend your rights because you have that right to defend your rights. Constitution ya Uganda tugamba tuino kwebelera tuino kulaba nga tulwanirie dembe lya fenga abantu buvunanzibwa abo kuyimirira okulwanirie dembe lyo mureke okukiriza aba LDU okujja okubamanyira nga day by night day by the day by the day by the babamanyira. Please share the video abasobodde share the video simu bobi obashitege temuchikiriza bolaba nga mazima bana abasajja baagala kubamanyira. Do something. Try to do something. It is your right. Okuba ako chokola. Leka kutunuli ya mutunuli ziba nongo. Ogambe baba kubie. No. Baba kubie baba kubie dechi. You can do something. Wacho kilizawa na basaji ya batumanyire mumbere libweto. Techuko na makuru. Nemula bange mbele tabuse mukole oche mukola. Temukiriza. Sikini. Mwenye kukiriza wana basaja tumanyira. Kwa zuono kukiriza wakume mama o. Nuhu mwela bagenda kumukuba. Nuhu mwela bagia mukuba. Nuhu mwela laba mukube. Nuhu mwela laba mukube. Until when? Chigenda kutukuma. Chigenda kuma wa. Chitageza kuna ukutia kwa wabateka mbaganda bangi. Kwa ukutia kwa wabagala muyingiremu. Ntuwe tunatukila mtuwe. Kuronda yikuna hawa jiekuli. Ngatiri muna Uganda asura wanika mukodo. Nga wachimanya beru diyu wakuba. Kwa zibaba brandings mbuba kubibani go. Umutu wama javaya ngabe hamza si Uganda yukaje wakuba ne India wakuba. Yes ne India ni wakuba neti wajia wantumayumba. Ne wakuba neti wajia wantumayumba. No. Inembere ye jogo buwete ino kukoma. President Museveni ino kumayaga tafugaba anabe. Afugaba na Uganda. Ati President Museveni ensuwewe kukoye. Togye sivako. Kwe bangari onensuwe kukoyewe kukoye. Bino no ono vikore bange yenkano ono vikora. Ogena maliza tozemu kubeira ngabu wali. Do whatever you doing. Abantu bakube. Kolabyo nabyo okoze. But at the end of the day. It's not going to work. Techigenda kukola. Techigenda kukola. Techigenda kukola. Why are you brutalizing these innocent Ugandans? Abata ina cheba koze. Abata kede kumacha kuvuma. Abata kede kumacha kukola chintu chona. Nimuku abantu chivoko. Amazima. Bata dewe mifana yomukazi nga bamu kubia kabina. Neka morunguka. Yes, coronavirus jali. Erafe natumotia. Nesi mumbela ya kuturugunya bana Uganda. Si mumbela ya kuturugunya bana Uganda. Techisomo la kola. That we won't get up by your collection of the kola just because omanyi that muina support ya President Museveni. Bemuku wata na mugaba na tuwa wakute. Temubaraga. Ha, temubaraga. But you continue to say that. Banatuwa wakute. Banatuwa wakute. Banatuwa koze wati. Banatuwa koze tuti. Until when? President Museveni togenda kufugira bana Uganda mkutia. It is high time you realize that bana Uganda. Baso wolo kwe salira o. Baso wolo kwa chona chevagade. Kudembeli yawe. Kutegera kwawe. Muso. Buryo mwachi manyo vrode jevuli. Niyo chilemeza naba na Uganda mubibuga. Echibalemeza mubu trading center. Chili echintu chimu. They are looking for something to eat. Today musita muta andise campaign yoku gaba ebintu. Nenga tebili na muproper channel. Mweke njini prime minister ya promising. Kati bagi enda gabo buunga kilo mukaga. Bagi enda gabo bijanjaro kilo. Bijanjaro kilo wa mukaga. Bagi enda gabo amata. Bagi enzo tuka amata tewali. Amata munga kute munga tute kudua liruwachi. Muchima yiburunja amata gemolezi msupply. Tegamara. Tegamara. You know that. That amata gemutute. Tegamara. Now you are pretending. You are pretending that you have everything. You are pretending.
Nekana kawunga kemugabye muri barungi mukutandika ekintu. Neche njagala mumanye buli kimu kye bakola. Kati waluwe yakafunye mu stop akatadde. Onauli ekinava mukawunga. Onauli ekinava mukawunga. So baganda banga abali eyi tutandika okukubiriza abantu baffe okwebeerera mu defending towards these people. Abatemu bano aba LDU baba basajja bana batano nga bakutte mundu muli abavubuka nga 10 ku kyalo muteme emiggo mubeetegere ekiro bakubeko omutuuze omu okubula okumutta mubatege nkakasa ku 10 bajja bakobe bakubye nena mu mujja bakobe mutadde wansi because tetulina mbeera ndala yonna eri tebajja kutegeera babali ku orders. Yero mukubya abantu bakabye mukubya omukadde mumuse mukubya abantu bali kubitanda kishye mwetaga 6 kilos of posho chenyeruza president Museveni buno bunga kilo mukaga mugenda zigabuli ruvanyuma lwana ku 3 buluvanyuma lwana ku nya b omugenda zigabo mulundi gumwe myezi ebiri era nya kubalya strategy eno. Gutoinza tuna mnuwa manyaza chona ambalia strategy na ya gara atundeka unga kene ya bijanja lwebi ya stalking. Gutoinza kuchivara. Chetuebuza. Pari isheno jemua maririza. Oluba ni mawenda kwa sato uvenya. Mugenda kunda mubu magabile mmele. Kwa zimuni mama ntungabai na habana munaana kumusamu. Ngamba wade kira habili obasa. Mburi unakubagia. Bana abantu mugera kudda mbagabira ebyokulya. Are you going to give them another bunch of food after this? Because what you declaring and ogamba teri muntu yenakirizibwa wabantu byakulya. Just because wamanya that bajja kutwalaka attention. Buli kimu President Museveni kyakola anonya attention. Government wenetandika okukola byekoze nga tenoonya attention wabula ng'ekola mulimu gwayo gweteekeddwa okukola. Things will be good. Things will be good. Abantu bajja tuuka okuba nga tebaba dautinga. Nga buli kyemukola bagamba maybe kituufu. N'ensonga lwaki bannayuganda baba dautinga mu buli kyemukola. Just because munoonya attention. Baminisita bajja kujja beesibe ku buwunga. Babukwate ba okumala minister ba Uganda muri banaku nyo no buunga mwabu bie.